Amanya gange nze Alex Tango okuva ku Tango Creations Limited. Era ng'olunaku lwa leero tugenda kuyiga engeri gye tukyusaamu charging system eya simu yaffe ey'amapeesa. Bino wammanga bye bimu ku bye twetaaga nga tugenda otereeza charging system yaffe eya simu yaffe ey'amapeesa, nga tujja kwetaaga flax oba kye tuyita ekizigo kyaffe mu kanika amasimu bwe kiti bwe kifaanana. Tujja kwetaaga akasimu kennyini ke tugenda okukyusa charging system nga bw'okalaba. Tujja kwetaaga akasumulula essimu kennyini kaakano nga bw'okalaba. Tujja kwetaaga essasi lyaffe okusobola okuba nga lituyambako wali munda. Tujja kwetaaga akaswaki era nga tujja kuba tukakozesa nga wonaaba olaba. Tujja kwetaaga kacaaja kaffe oba kacaaja akafu oba USB cable enfu, naye ojja kulaba engeri gye tugikozesaamu etuyamba wali eri. Tujja kwetaaga caaja empya yennyini tugenda gijja muno gye tugenda okukozesa caaja empya. Tujja kwetaaga tweezer era nayo ejja kuba ekozesebwa mu mulimu ogwo. Tujja kwetaaga benzine era nga ge mazzi gaffe ge tukozesa mu kulongoosa okunyiriza omulimu. Tujja kwetaaga mita nga bw'ogiraba, nayo ejja tuyambako mu kupima either oba caaja yaffe ekola oba tekola. Tujja kwetaaga ekyuma kyaffe kino nga bw'okiraba, blower era egenda tuyambako mu blowing okuggyako charging system n'ogizzaako. Tujja kwetaaga charger nga bw'ogiraba wano, charger ng'eri connected masannyalaze okusobola okuba nga tupima ebipimo bya charger oba ekola oba tekola. Ebyo wammanga bye twetaaga. Nga tusumulula essimu yaffe okugitereeza, nga weno enkola yaffe tusooka kuggyako tusaanikira. Ng'ogenda okukanika essimu, oggyamu eryanda, then oba omaliriza okuggyamu eryanda ng'osumulula essimu yaffe. Tumaze okugibikula, kitugenda okuzzaako okugiggya mu kichesis oba omubiri gwakyo, tusigaze boodi yaayo gye tuyita motherboard. Era nga kino tugenda kikola naye ng'oggyamu mpola mpola kuba eba ndookinge munda. Eno ye charging system mu simu yaffe y'amapeesa era yeno gye tugenda okukyusa nga bw'ogiraba wano. Naye nga tonaba kugikyusa, sooka n'omanya kyuma ki ky'ogenda ogikozesaako, naye kati tugenda gikyusa nga tukozesa blower. Blower eba erina okuba n'omuliro mungi era olina okusooka okukyusa eno n'oggyako akapapula k'amapeesa, kuba wokalekako empewo eri ey'omuliro eba esooka saanuusa. Olw'ensonga eyo olina okuba nga osooka n'oggyako akapapula kano nga bw'olaba kaba kavaako. Ekyo kyonna nga okimaze, tugenda kukozesa blower mu kuggyako charging system yaffe era nga switch yaayo yeeno nga bw'ogiraba, era nga yo sound gyekola okulaga nti etaddeko. Okusobola okuggyako mangu charging system olina okumalayo omuliro guno ne guggwerayo ddala mpaka mu 500 esobole okuba nga ejjako mangu charging system ate nayo nona bintu birala. So ng'empewo olina ogikendeezaako n'ebeera mu 3 oba 2.5 oba 2.5. Olw'ensonga nti gy'okoma okwongeza empewo eba egenda kwonoona ebintu ebirala, ate wogiwa omuliro omutini erwawo nnyo n'eyokya ebintu ebirala. So oba olina ogiwa omuliro nga mungi guggwerayo ddala, then n'ogiwa empewo nga ntini okusobola okuba ng'oyanguya omulimu guggwe mangu. Bwe tuba tugenda gikyusa
woletera ka USB kaffe nga bw'okalaba kaneeno okayingizaamu. Kikatuteekesaamu lwa nsonga tetwagala buli obw'omunda busaanuuke, era ojja kuddira akaturiza kaffe mpola mpola osooka oyiseewo ekizigo kyaffe kye tuyita flax. Then oba omaliriza ekyo ky'obozzaako okukwata blower yaffe n'obulowinga charging system yaffe. Charging system yaffe wano oba ogigyeko nga bw'ogiraba, era nga bw'ogiraba nti ngigyeko bulungi eba nnamu nga terina buzibu. Bw'oba nga obadde otereeza katereeze kaba kafu ng'okaggyako nga bw'olaba nti ffe tugenda kyusa kalala. Tugenda kukyusa akalala nga bw'okalaba akapya tugenda okuzzaako, era nga nako kazzaako kye tulina okukola tugenda kuddira USB yaffe tugisseemu munda bulungi kaleme kuba nga kasaanuuka munda nga tukassaako, era tukwate blower yaffe mpola mpola osooka ofuweewo, then ojja okole ki ogituuzeewo. Charging system yaffe tumaze ogizzaako nga bw'olaba nti tumaze ogissaako bulungi, era ng'olongoosaawo bulungi. Nga tumaze okuzzaako charging system yaffe tuba tulina okusooka ogirongoosa tukakasize ddala nti omulimu gwe tukoze muyonjo. Olina okugulongoosa. Kati ng'omaze okugulongoosa tujja kuddira charger yaffe tugisseemu kulaba nti oba ekyaginga. Tujja kukozesa mita yaffe nga bulijjo, nti mita etuyambako okupima ebipimo ebiraga nti charge ekyaginga oba tekyaginga. Tugenda kukozesa mita yaffe tupime tulabe oba charging system yaffe etuusa omuliro ku terminal za battery. Charging system eba ekola, terminal za battery zibeerako omuliro ogutaka wansi wa 2 volts kuva ku 2 kudda waggulu, charger yaffe ng'egyeyingiza 5. Ojja kwesanga nti wetuba tupima battery tugissa mu direct current eya 20, era 20 wetera opimira kubanga amasannyalaze ge tupima aga voltage go si mangi, gaba matinitini, era nga wetupima wano charger yaffe tulaga nti eyingiza. Singa ebadde teyingiza yandibadde tepima bipimo ebyo, yandibadde ku 0, naye etulaga nti eyingiza bulungi. Awo omulimu gw'okukyusa charging system guba guwedde, wasigadde kusiba busibi ssimu. Ekiddako opanga essimu yaffe nga wagisumuludde, ng'era ky'otalina kwerabira kyewasembyeyo okuggyako kyolina osooka okuzzaako nga bwe tugenda okukola.
ng'omaliriza byonna ng'omaze ogisiba oba olina okutestinga olabe oba essimu ekyaginga bulungi. Essimu yaffe ekyaginga bulungi era mwebale nnyo, mwebalire ddala.